Shalom bana bakatonda muganda mu Center Robert okuvira da Jesus Friends Ministry olunaku lwa leo tugenda kuba tulaba settling for less okugenda n'ekiwagu ne wesubye enkota ne wesubye olusuku ne wesubye kananiyo omwana obwola Damali embaga yebadde etuse ngerebu zayo wikisinga bilizoka naye bwe togerera omwana obulenze ekintu akibuseemo sister wange enkosabide mu linnya lya Yesu mukama katonda ku omuntu omwesigwa omuntu w'amazima omuntu gogendo tambula naye mu linnya lya Yesu wa obudde bw'obumala ogende mu kusiba n'okusaba ononye mukama kale oluvannyuma lwa disappointment Damali yasalawo yewo obutwa yasalawo yeje mu bulamu bw'enseeno malaika w'okufaamu kama tokikola togeza kumpita Damali togeza kweja mu bulamu bw'enseeno Damali gwampise ebiseera nga tebinnatuuka Bayibuli yayogera omubulizi musanvu kumi na musanvu negamba lwaki okufa ng'ebiseera byammwe tebinnatuuka Era nga bwe twogera munnange nga bw'okimanyi bulungi mu bulisi kkumi na bbiri musanvu egamba nti omwoyo gulidde eri Katonda eyagutonda era bwe gutyo n'omubiri nagwo ne gudda mu nfuufu ey'ensi bwe twogera bali butula ne malayika w'okufa kwani yenze malayika w'okufa gwe weeyitidde ng'ebiro byo tebinnatuuka lwaki ojjawo obulamu bwo nga n'omuntu gw'oliko takwagala takufaako lwaki ojjewo obulamu bwo lwaki ompise ng'ebiro byo tebinnatuuka lwaki yamenya omutima gwange nange mbadde na sikyagasa mpulidde nga bintamye oli musiru amagenda go tegabadde mu ngalo ze future ye tebadde mu ngalo zo ozikirize ebiseera byo ojjuludde okuteesa kwa mukama katonda bayibuli eyogera mu kitabo ekyengere mu 25 egamba nti mujjuludde okuteesa kwange you have set not my counsel tunuulira omubiri gwo omwana akyali omuto perekera nina bye ngenda okulaga osobola otegeera kye nkugamba yatunuulira omubiri gwe nga gusigadde wali bassebo ne banyabo kye twambadde bukya ne tukireka wali panange nkwagala tunula wetegereze agenda okwetegereza Steven ali mu lodge ne sister we gwe Steven nga bwe yatutoyo mu lodge bwatyo bwagenze nga atabala mu lodge ez'enjawulo n'abawala ab'enjawulo ne bwe yagende Dubai ne Qatar era yali mu bwenzi bwereere wamumalirako omutima gwo naye ng'omutima gwe tegwakuliiko Bayibuli yayogera mu Yokaana 2:24 egamba nti Yesu teyabeemaliza kubanga yamanya emitima gyabwe sister wange nkwegayiridde Yesu mulekere ekifo kye mu mutima gwo togezanga n'okigabira omusajja kubanga ye tamenya mutima Yesu bwaffe oyo tunula wetegereza ekigenda maaso perekera nina ebirala byenjagala okulaga kyokka bannanga agasajja Lions Gate Company omwana obola Damali gye yali akola director ayina by'ateesa omuwala oyo Damali mugezi nnyo asaana ekitiibwa kubanga malirivu ku mulimu gwe twandiyagadde akulire branch enkulu ey'ekibuga amazima ajjudde obusobozi Damali oyo era kyemmanyi gy'ali ewaka ali bulungi amawulire ganaamutuukirako agenda kusanyuka Damali yewadde dda obutwa eno Katonda amuteeseza promotioni amazima kimugwana laba ky'osubiddwa baakulinnyisa dda eddaala baakuwa ebintu bingi laba byofiiriddwa promotion yogifiiriddwa laba bambi senjagala kuddayo okimanyi nasiba n'ennaku 40 nga njagala kufuna promotion kino nakisabira dda bannange nze saagala nze bannange mukkirize nzireyo tekikyasoboka obudde bukuyiseeko bayibuli yayogera mu Ebraniya 9:7
ng'etugamba bulungi nti oluvannyuma lw'okufa omuntu agenda salira omusango olwo atwalibwe eitha muliro oba muggulu. Mperekera nnyabo ebintu byo tebinnaggwayo. Abantu abamu bagenda kubeera surprised nga bavudde mu bulamu bw'ensi eno. Kale nno munnange tulaba abaagala n'abana ababiri alaba amangu mu bbaasa wasomye dda n'olaba baani abazannya. Tunula wetegereze. This is what your future is. Ono yegweke nyini nebawo omutufu mukama guya kutegekera. Ono yabadde omusajja w'omutufu. Nayete wasobola kulindirira mukama. Bible cheve tugamba mwezekeri abili mubili kuminanya. Oli inzo gumikiriza muna kumwendi teseze bibyo. Basista basinga mubuki daba sajaba fumbo. Mweko mitinze kubintuwe bitalibia mwe. Na yengo liginoza mwejeziri. Unku savide mulinyari ya Yesu. Mukama kutose kubibyo mulinyari ya mukama. Obadde na magenda marunji. Ngoberera. Bobango tuitaze tukubile kunambezo tusabe na we mulinyari ya Yesu. Tulengera future Steven gwe yalemerako bwe yali. Steven akasera katuka ngalonda scrap kukubo. Tunula wetegereze. Look at the person who committed suicide. Yoyo musajja eyakuleteddo okwetta. Laba future ye. Future. Katonda wanke. He is going to end up this way. Bwati wagenda okumaliriza obulamu bwe. Many of the girls. Aba wala banchi beyalimbanga beyamenye mitima yabba sente zaabwe ku online yakulanga aba wala bali mawanga gebweru naye bakakuba wala bali mu Uganda n'abalekanga bali mbuto abamunga basizo obulwadde era bwati o future ye bwetyo bwegenda okubeera. Mwana watata kino tekikutukangako nsabye mukama akusimbe mu ebyo byakuwandiikibwako. Daudi n'agamba mukama mu Zaburi anano linyoro omusanvu nti nteeka mu muzingo ogwampandiikibwa ko nsaba mukama akuteke mwebyo ebyakuandikwa ko mu linnya lya Yesu. Mukama abankumire sigadde ndi muganda omwe Center Robert okuvira dda mu Jesus Friends Ministry ekisakya katonda kyeyongereje muri amina. Buno bubaka bwa bakinala yonna kye muri omwami oyo mwagale nyona yetojanga wo mukama.